Disitulikiti nnyamba ettundu bya Busoga zaazuulibwamu ebyobugagga eby'omuttaka eby'enjawulo okuli Bugweri, Iganga, Bugiri ne Mayugenge essaawa yonna bisuubirwa okutandika okuyikulwa. Kyokka okuva lw'ebyazuulwa, abantu bali mu kasattiro nga balowooza nti bagenda kugobwa mu bitundu byabwe. Mama akimuyitako, bani nate bonabona bakimuyitako, mpelano nabalazaala. Okukuba nti ojja kungoba maka gange, ongoba ekibanja kyange, ekibanja ky'oli kungoba mu kikyo, obwo buyinza okukyawa. Embeera eno yeewaliriza ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA n'ab'ekitongole kya Renzori Rare Metals abasuubirwa okuyiikuula ebyobugagga bino okusinkana abatuuze abagenda okukosebwa ng'ensinkano ebadde ku ssomero lya Makuutu Seed Secondary School e Bugweri okubatangaza ku kiddako. Yeetabiddwamu Minisita Peter Lokeris, omubeezi ow'ebyobugagga eby'omuttaka, Patience Singo, maneja wa Renzori Rare Metals, n'awabula abatuuze nti ettaka lyabwe baakuddamu okulikozesa nga bamaze okusimamu ebyobugagga bino. Owobutonde bw'ensi Monica Salirwe agumiza nti nga tebanasima bya bugagga bino bagenda kusooka kubaliyirira. Abdu Katunto, omubaka wa Bugweri mu Palamenti, asabye abakwatibwako ensonga y'okuliyirira abantu okugikwata n'obwegendereza. Minister Lokeris asabye abantu obutasimbira nkulaakulana kuli. Akulira ekitongole kya NEMA Dr. Kakwasa Balirega ategeezezza nga bwe bakyekenneenya enteekateeka eno okulaba nga buli ludda terunyigirizibwa. Ffe ng'ab'ekitongole eky'ebyobutonde tukyagyekenneenya, twekenneenya enkulaakulana eno, tukakase nti obuzibu obugirimu eri obutonde. Obwakya bazinga bwa Busoga bukiikiriddwa Peter Munabi ng'ono asabye okwongera okusomesa abantu n'okubayamba. Ffe ng'obwakya bazinga kwenda ba integrating ni okuwookinga ne okutambula n'ebala abali affected. Okusengula abantu kusuubirwa okutandika omwaka ogujja nga baakutandikira mu ggombolola y'e Makoto mu Bugweri. Ivan Wachibi yakusakidde ekkulire lino.